Abatendekeddwa ab'ekitongole ky'ebibalo ekya UBOS be bagenda okutendeka bannaabwe ku ngeri gye bagenda okukozesaamu ebyuma okubala abantu. Okutendeka bano kubadde kuyindira ku sipiikiri zote munyenyo nga kugaddwawo Chris Mukiza akulira UBOS n'abakungu abalala. Tubaawo nyingi bakalimagezi baagala okusinga akusinga tusimusanze tugamba ojja kuba security. Tumare bya sensors, tumaliza bya sensors wajja kukola ki? Tujja kubuleeta awanu Kampala, tujjeko data tuwe ebitongole ebirala bya gavumenti bikozese. Ye Dr. Albert Byamugisha akulira olukiiko olufuzi olwa UBOS akuutidde abantu 789 abatendekeddwa okudda mu bitundu banyonyole abantu okubagasa okubalibwa. To intensify community mobilization and public education about the census 2024 exercise. Kano Emma Katabazi amyuka kuri ekitongole ky'ebyokwerinda kya ISO nga yakiikiridde mukamawe asabye abatendekeddwa okubeera abegendereza. Therefore I came to inspire to appeal to that sense of duty that the actuals of the work you do, you'd rather do no work than give us wrong information. And this exercise is important to this country, not to you as an individual. Dr. Mukiza akakasiza nti bakugira nga bakozesa ensimbi entonotono eziriwo okutandika okubala abantu. So 2% of villages are not listed or accounted for. And the biggest worry for us is Karamoja, notably Kotido, which is at 74.8% as of today.